Abakristo bakuŋŋaanidde okusomera Namilyango College nga bajaguza emyaka 21 bukyanga litandikibwa baminsani aba Mill Hill Fathers. Omugenyi omukulu abadde sipiika wa Palamenti Anita Anita Among Magogo. Tweteeketeeke bulungi obudde buno bwe tulimu, tukuze bulungi ekirabo ekyo Katonda ky'alituwa, ne tuzuukira mu bafu, ne twesiima naye emirembe gyonna. Sipiika ategeeza gavumenti bw'eri obulindaala okulaba ng'eyamba ku masomero n'alabula agakulira okwewala okwongeza ensimbi mu ngeri ey'ekyeyonoonere. We have passed a school fees policy in Parliament and we are going to make sure that all the government schools are well facilitated and we are going to make sure that you have the money to run the institution. Don't make our parents to suffer by increasing school fees. Among akuliddemu okusonda ensimbi ezitandise ekibiina ekibbuddwamu yali omukulu w'essomero lino ekituumiddwa Namilyango College Peregrine Kibuuka Endowment Foundation ng'ensawo eno agitaddemu ensimbi obukadde 50 ate bba Magogo n'awaayo obukadde 5. But I will also pledge on behalf of FUFA 10 million Uganda shillings. So the first contribution today is 5 million shillings. Thank you so much. Thank you so much. That is a number 3 man talking. We are making a humble contribution of 50 million shillings. I have sent my neighbor to deliver. Thank you. Sophia Nalukenge ne Henry Nsubuga bakusakidde eggulire lino. Abatonyi eri Omukama Katonda, Omukama abongere omukisa. Juza akakonge ogende Emeka biri mu bukedde w'olunaku olw'enkya. Munnaffe keera ofune kopi eno, oyinza okufuuka haaji obudde bwonna. Ensonga bazikuwadde. Kati bukedde ono afaananye bw'ati, mulimu amawulire enjolo. Nze ngenda kukusunirako busunizi nga bwe nkubuulira ebinonoggo ebimulimu. Aba P7 ne P6 ebyammwe mwebiri, kale nno munnange abo be bato. Kati obunkenke mu masomero bagabukuwadde wano nti akabinja kalumbye essomero erya 7 ne katta omusomesa. Mawulire gali wano. Ebyokulonda omulabirizi w'e Luweero nti byongeddwamu omuliro, nti bibino byongedde omuliro mu kkanisa. Lwakiri bwe kityo? Amawulire gonna bagakuwadde. Kaakati wano waliwo omwana muwala gwoba okyaseka ne laavu weekwata essanyu, mulimu omukogu guno nti gwe yawa omutima nti yagulya ebyalaavu ye n'abivaako. Kikwewuunyisa kubanga omwana mulungi kaalaala ate mbu n'empisa alina. Katukuwummuzeemu tukomewo n'ekitundu ekyokubiri.